Tukwebaza okubeera ku mawulire agatali konfufu nze Innocent Gusolwa. Mu nnaku za Christmas nina omusajja wa boda gwe nasanze. Yangamye mwami mpoza. Yanvuze okunzija kwa luwa paka nandeetera ddala paka eno waggulu ku Kampala Road. Ne bwe nabadde nvaako namwekengeddemu. Ne mubuuza abakuyitaani n'angamba ye mwami mpoza. Bwe yali ajja nayimiriza muyimirize ng'ayitawo ne ninnya boda. Zineze e Kampala. Ne mugamba piki ogivugidde bbanga ki. N'angamba gwo gwe nsookeddeko. Nawuliranga ntidde nnyo. Nze gwe yasookerako. Kimenye mateeka mwami mpoza. Wakola kibi. N'oluvannyuma mwami mpoza namuwa emitwalo etaano. Jja kumwebaza agenda ali ssekukulu. Mwami mpoza era sikuyinaako buzibu. Mwami mpoza agamba nti baali bamuwadde piki ng'amaze naye emyezi esatu naye nga tannagivuga tagimanyi. Mukodemi we n'amulumba n'agamba ngenda gikuggyako bw'oba togivuga. Abiri mu ssatu ne yeesuula ku kkubo we yasangira nze era gwe yasookerako. Nina musima lwa kintu kimu buli kintu kiba n'omulundi ogusooka. Jukira lwasooka okuvuga emmotoka, jukira lwasooka genda mu leeba, jukira lwasooka okukola ekintu kyonna mulundi gusooka. Ebintu bituyiseeko bingi, emirundi mingi, kubanga tutya omulundi ogusooka. Waliwo yalina okutwala wabweru osobole, e China, oba e Kenya, kubanga yakuvaamu otya okugenda obwomu omulundi ogusooka. Kye namuyizeeko mpoza, Totya 2015, ogenda kufuna ky'oyagalira ddala, Totya mulundi gusooka. Genda nga mpoza bwe yanvuga okunzijja ku Arua Park okundeeta Kampala Road nga gwe mulundi ogusooka ne tutuuka kitegeeza walwa tukuuma. Sigamba kumenya mateeka era mpoza ddayo oyige bodo giyigire ddala nina kusiimyeko ekyo omulundi ogusooka nze badde ngutya nnyo nange naguyize 2015 ngenda kukola ekintu omulundi ogusooka. Naawe nkusaba kolayo ekintu ky'obadde otya ky'obadde osibye kikola omulundi ogusooka Totya genda okikole. Toli mwavu, mutwe gwe mwavu,